Omurunja tulaba nkwaniza nnyo nate mukadde kano wetukutuusizaako alipoota y'embeera y'obudde nga tukolaganira wamu ne UBC TV. Omwanjuzi nze Lubega Michael. Enkuba etandise okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu era we ziweredde essaawa 3 ez'enkya ya leero. Kitugumu yabadde ewezezza millimeters 13 n'obutundutundu 6 so ng'ate mu Arua ne Kabale lwafuuyiridde. Bwe tutunuulirako ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ggwanga lyaffe olwaleero biraga nga ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi akasana kaakedde kwaka ng'awamu bwe kakubaakubamu so ng'ate mu biseera eby'olweggulo tulaba nga ebitundu ebyo ebiri mu masekkati g'eggwanga lyaffe obudde bubadde bwa kiddedde. Byo ebifaananyi ebikubiddwa ku ssemazinga wa Africa biraga omukubo gw'enkuba gwongedde okusaasaanira amasekkati ga ssemazinga wa Africa ekireetedde enkuba okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Katunuulireko ku mbeera y'obudde nga bwe tugisuubira mu biseera eby'okumakya. Tusuubira ebitundu ebyo ebiriraanye olubalama lw'ennyanja Nalubaale awamu n'obukiikakkono bw'eggwanga lyaffe okubeerayo n'oluwandaggirize so ng'ate ebitundu by'eggwanga ebisigaddewo ebirala tusuubira nti akasana kajja kwaka nga bwe kakubaakubamu. Embeera eno esuubirwa okukyuka era olweggulo tusuubira nti mu kotido ebbugumu erya waggulu lijja kutuukira ddala ku Celsius 3.1. So ng'ate mu Kampala n'emiriraano ebbugumu tulisuubira okutuuka ku Celsius 2.8 ate yo mu Kabale tusuubira nti ebbugumu lijja kutuuka ku Celsius 2.5. Bwe tutunuulirako ku bibuga ebiri emitala w'amayanja mu Lagos, Addis Ababa awamu ne mu Tokyo tusuubira namuttikwa w'enkuba ng'alimu n'okubwatuka kw'eggulu. Yo mu Johannesburg tusuubira ebbugumu okutuuka ku Celsius 2.3 era ng'obunnyogovu tukyabusuubirayo. Ebyo bye tusobodde okujjira mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera z'obudde nga tukolaganira wamu ne UBC TV n'olunaku lw'enkya tulindire mu budde bwe bumu wanooka ku UBC.